Omukozi wa Spark TV, gwe bayita Gabby Ntate asazeo achikole official mu style, ekintu achikoze official mu style. Gabby Ntate akola show gye bayita Live Wire wali ku Spark TV, era akola ne mwana mwala gwe bayita Precious Remy. Mwana mwala Precious Remy naye abadde akachikola official emabega kwao, era mkwano gwe Gabby Ntate naye asazeo achikole official. Gabby Ntate n'omwagalwa we basazeo bave mu BHI, ekintu bakitambuze official, obufumbo butambule official. Ira Gabby Ntate tubayoza yoza the buzz yuji, tubayoza yoza tubagaliza birungi mu bufumbo bwamwe, buli kimu kisobola kubanga kibatambulira bulungi ddala. Gabby Ntate yegase ku bantu abali mu media ne entertainment industry abasazeo okukikola official mu kaseera kano aka lockdown. Ira twalaba abantu nga Kanarwe Mugume owa NBS Television, twalaba Nubian Lee yasobola kubanga akikola official, ne Mickey Wine n'abalala bangi mu kaseera kano aka lockdown. Ekintu basobola kubanga bakitambuza bakikole official, bamanye nti ekyo nakyo kiwedde bagende mu maaso. Era mukano akaseera ka lockdown, ekintu bwoba okikoze official mu kaseera kano aka lockdown, to spending nnyo kubanga obwo kimanyi nti toyita abantu bangi ku mukolo olw'embeera eriwo eya lockdown. Oyita abantu bo batono ne boyita abantu bo batano, kimala mu kikola ne kigwa. Era abantu abasinga balaba ebifaananyi ng'obitaddeyo ne beebuuza ate omuyaaya akikoze atya. Era obagamba nti sasobodde kubayita olw'embeera eya COVID-19. Naye COVID-19 bwenaba egenze nga lockdown naye eweddewo, abantu abagenda okukikola official bagenda kuspendinga nnyo kubanga okola emikolo, abantu bajja bangi era tolina kyewekwasa. Naye essaawa zino mu lockdown era osobola kwekwasa COVID-19. Mikwano gyo ne bwe batobayise ne bw'oyitayo abantu bobana, ekintu ne mukikwasaganya ne kigwa era kitambula. Bali obagamba nti mukimanyi embeera eriwo ya COVID-19. Wabula ndabye n'abayimbi abalala mu kaseera kano aka lockdown basazeo bazaale, era abakyala abasinga mu music industry basazeo bazaale, wadde industry tetambula, wadde ndongo tetambula, basazeo bakonsentratinge ku families basobole okuzaala. Muzeyi addemu kutendongo nga bakimanyi at least abamu bayinawo ku baana. Wabula abayimbi nga Spice Diana, Lydia Jasmine bafani beebuuza mwe muli ku ki, mulinze bidde oba kuba mwe mu kaseera kano aka lockdown temutulaze kyemutuuseeko? Kubanga nga bwekimanyi nti abayimbi abasinga beekwasa nti babeera bize ku shows, babeera bize nga bakonsentratinga ku music, naye essaawa zino babadde ne time emala okonsentratinga ku family. Era ekyo bwala abayimbi abasinga basazeo bazaale nga tuli mu lockdown, nga bakyalina time eno kubanga endongo bwenaba ezemu okutambula era tebagenda kuddamu kufuna time, bagenda kuba bafokasinga ku ndongo. So esonga zo bwezityo bwezikyali the buzz yuji, naffe we tuli okulaba ntukutuusako esonga ez'enjawulo naddala mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification. Gwa ina opinion yo, genda mcomment section, okomentinge kusonga. Nawe omuyimbi ngoyagala tukuwandikire akayimba The Buzz UG, timu ya Feweri, era kuba kusimu 0708214875. Tusobolo kulaba ntutambuza endongo. Nawe alina business, ngoyagala product yo tujimarketinge, choino kola. Era kuba kunamba yesimu eyo, tumanya nti product yo tujiraga abantu bamanya kicho tunda business subulo kubanga etambula, buli omu ayambe mune tumanya nti fena tukolera wamu era tugende maso. The Buzz UG with the number one edutainment channel, tovako.